Unaku wa Joe akaongeze omuntu ayalabye NBS program jibaita NBS Frontline. Oyino kuba walabye okuswala opposition kutuchaliko n'ebintu ebisinga bimala mu abantu hope. Natunulide Norbert Mao, president wa DP, ne Lord Mayor Elias Lukwago, ngabe kubye misomali. Ngate Ofono Opondo, omusajja wa NRM mukukutivu, ngate yagezaako okubagamba nti ebyo temubikolera wano. Yagambye issues za mwezo temuzikolera wano oba temuzireeta wano. President aina asalangawo bagamba nti ezo issue that will be a topic of another day. Because of copyright, akonkuletedde ku katono nnyo, osobola kugenda ku YouTube n'olaba program yonna. Next Media. Naye njagadde kwogera ku mbeera eno nti this is a problem. Lwaki Museveni yeyagalidde mu Uganda for 35 years. Ntuwadde babba n'obululu during elections. Naye this is the reason lwaki Museveni yeyagalidde mu Uganda. Era ng'abantu ba opposition kimuva mulaba nti abajerega nnyo era abasekerera nnyo. Ensi yonna Uganda ng'eri ku TV eri kubalaba abasajja ab'amaanyi mu opposition ne mutandika okwekalakata. Ng'abantu bonna babalaba. Nga cause gye tuyina mu struggle entebe eri emu buli omu gye yandiyagadde. Si bifo, si bwa mayor, si bwa president bwa kibiina, si bwa member bwa parliament, wabula ekifo kiri kimu. Ekikontrolinga era ekizizza ensi yaffe emabega nti abasajja bano kye bandibadde boogerako nti ne bandibadde ku programu ng'ezo bandibadde nga bakkiriziganya kimu wekijja ku mulabe. It is okay to disagree on many issues. Y'ensonga lwaki tulina parliaments era y'ensonga lwaki debate zibeerawo. Naye essaawa zino Uganda situation gye tuliko waliwo ensonga yonga tulina okukkiriziganya. Ekintu kino Lutamaguzi mukootinga nnyo kuba Lutamaguzi yagamba nti embeera Uganda gy'erimu tetwa twagala bwa parliament, tetwagala bufofofo, twagala guli ogufo. Naye abasajja aba opposition abali popular abantu be ba respectinga ne badda ku TV ne bakola ekintu ng'ekyo ne batandika okutribalizinga issues zaabwe ng'ensi yonna ebalaba. Saagala nnyo kubeera bias oba kuwolerezaako muntu omu. Naye ate mbadde njagala nzireko ku side ya Elias Lukwago katono kubanga yagambye Norbert Mao stop tribalizing buli mbeera olw'okuba Mao bateesa ku bintu birala byonna n'agamba Lukwago nti beeba n'abantu abatasobola kukkiriza muntu ava engulu anaakyoli okubeera president wa DP. Otunuulira Mao ne weebuuza Mao oli ayaliko LC5 ye w'eggulu yalagawa. Musobola okugenda ku clips emabega ne mutunuulira Mao engeri gye yabanga ayogera. Mao yayogeranga n'ogambira ddala yes musajja wa struggle. Kyovulaba abantu b'engulu eyo abantu b'eggulu baayagalanga nnyo Mao. Tosobola kugamba nti beba n'abantu abatayagala mu acholi kubeera president wa party ya DP ng'atwe oli president. Tosobola kwogera kintu ekyo ng'atwe already oli president nga oli president ow'ekibiina ekimanyiddwa nti emyaka n'emyaka kyali ky'Abaganda. Saagala kuleeta mu tribalism n'ezinondeeta facts. DP emyaka n'emyaka ky'ekibiina ekyali eky'Abaganda ekimanyiddwa ekinywevu ng'omusingi gwonna gwabanga guyimiridde ku Baganda. Actually edda gwabanga guyimiridde na ku Bwakabaka bwa Buganda. Essaawa zino ng'oli mu kyoli nga yegwe president w'ekibiina ng'ekibiina kya DP kyonoonese kiweddewo okusingira ddala ku mulembe gwo nga president naye nga baakuwa opportunity kuba Mao teyakeera ku makya naye declaringa nti ye president wa DP nedda. Naye n'ovaayo n'oyogera ebintu ng'ebyo ng'ensi yonna ekulaba. Tosobola kungamba nti Lukwago babireeta mu tribalism ng'essaawa zino Lukwago ali very close ne FDC njagala nkubuuze emyaka n'emyaka ekibiina kya FDC we kibaddewo president wa FDC yali Muganda? Essaawa zino president wa FDC ava mu kitundu kimu Uganda. Lukwago akkiriziganya bulungi nnyo ne leadership ya FDC. Mumpulira bulungi bino tetwagala bya wolokoso, twagala facts. Olwengeri obuvi obuli mu DP oyinza okugamba nti Elias Lukwago mayor asubscribinga na FDC wadde ng'emyaka gyonna Lukwago yali wa DP. Naye kaakati gw'oba ogamba nti Lukwago alina tribalism
teyandi badenga akitekati ali close ne FDC kubanga ne FDC abajikulira sibaganda chovola banti the tribalistic thoughts zili mu mutu gwa mauyeka senga it was because of tribalism ate katugame beti nambozi ne Elias Lukwago ate tebandi bade nyo close ne FDC kubanga naba kulira FDC sibaganda actually FDC tebiranga kuna mukulembeze yenna nga muganda neze kyasinzo okunnuma they may have their problems naye ate temule tabu nobuvuyo kumpewo temule tabu nobuvuyo ku live TV ngensi yonne balaba nga ntensi emanyinti yemwe abantu abali voko ennyo mu struggle jetulimu kati ate noddira abantu betulwanyisa ofono opondo ate nagezaako okubakakanya temulaba okuswala chovulaba abantu ba NRM oba Museveni atunulira ebintu bwe bityo n'agamba banomba ina kubanga njagala mbabulire amazima kiba kizibu nnyo ncha okero okuwangula President Museveni nga opposition teyegase sometimes tugenda nitugamba nti kisoboka naye nga njagala mbabulire victory eba assured senge ncha opposition yekera yonna nga yegase it is very important because of its importance chovula banti President Museveni akoze ekintu kyonna akoze everything possible balabye nga babawula chovula banti okulonda okwaggwa bali balabye nti there was a possibility nti ba opposition members bali bagenda kwegata there was a possibility nti bali bagenda kuleta president yomu vakubana abalala abakubi bakirire naye empaji za opposition zali zikiriziganyiza begate from nowhere ne baleta go forward from nowhere ne baleta amama mbabazi najja ekintu kyonna nakikyankalanya kyonna nakikyankalanya esaawa zino amama mbabazi aliwa omusajja yasokera ddala okubakinga amama mbabazi yali mau ne esaawa zino amama mbabazi aliwa yadda yodda aline President Museveni kiragachi nti batya amaanyi agebibiina oba opposition figures okwegata gego ge bayita amaanyi kati nze lwaki njogera ku guno omulamu olwaleero nti wentunuulira ebintu ng'ebyo ndabira ddala nti it's almost impossible opposition okuvaayo ne yeegatta kyovulaba nti mulimu abantu abaasigalawo nga kuno kungulu batugamba nti ba opposition naye ng'ate bayina ina ideologies zaabwe ziba subscribinga ko endala ennyo we mubanga musobodde okukola ekintu ekyo ku live TV mulowooza bannayuganda nti abasajja abo kati basobola okutuula ku ntebe ne bako decision yonna ey'amaanyi etutwala mu maaso kino kintu sigina kinenya nnyo ku Elias Lukwago naye the moment wolaba Mau nti everything is tribalized everything right now ekya Mau kiri tribalized mu DP which is very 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 wrong kubanga yo ana Choli who is a president of a party that for decades and decades they used to have Baganda presidents but you are the president atenu uva yuno yugire chintu ngecho tuchaina obuzibu wa amanyi nyo mu opposition muli mu abantu abandi vudeyo ni batubulira amazima really chola mazina bagambye nti no mwana ashibaka to yagenze zinali musanyufu okusinga abantu abamu okwekwekanga mu struggle it is easy avayo na adikelinga ne mumanya nti oyagenze oyagenze really so that we tubanga tutuuka mu decisions nge ezokwegatta mulimu abantu bitutatawana kumala budde bwa fenti tubayita tugende mu decision eyokwegatta kuba tumanyi already where they belong osobola okundekera comment gwe nombulira ubanga wale program eyo nombulira ekintu ekyo gwengirije kyakuyisiza ubanga oli mu struggle ne ubanga tuli mu struggle ne gwengirije kyakuyisiza ne ngirije kiswaza abantu abali mu struggle. Peace.